sote muliriza ngomuntu yenna yenna abaletere ebibozi ebyokusosola mawanga yabeera omusosoze number one nete kyewunyisa kuba mwa Museveni yenkola ye yenkola ya Museveni musosoze namba emu yingire uwe bonna bonna bafaanagana okay taina gwa mixing am nebe kuba kuwasa wakiri bawa wakiri awasa kazini we we don't believe in tribalism. But most importantly, we don't even believe in reverse tribalism.